kuva ku mulamu obwo kandi kukutula kandi kukoca awe kutuleka woli mu linnya lya Yesu kutula omwoyo gw'ennyanja ndaba omwoyo gwa ggoonya ekwata w'ennyanja eyakwata ekitundu ky'ekyomubiri akinyogoza okuva mu kiwato okukeno wansi owulira empewo olumu mu mubiri mutuntu waliwo empewo ejja nekuyingira omwoyo guva ku nnyanja omwoyo gw'omugga webayita luzi genda luzi genda omuliro gukwoca genda omuliro gukwoca genda omuliro gukwoca genda omuliro gukwoca tandika okulumbagana ebintu by'ekika byeyambule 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 weyambule mu vanity ya leero abange weyambule ebintu.